Alice amazima mugo. Dr. Kwefu yosha wa fe. Dr. Kwefu lukuta. Dr. Kwefu oyo. Dr. Kwefu oyo ndoza ye yali first Facebook friend wange. First. Siru chamazi. No, siru chama. Bakuru mpaji. Yali first Facebook friend wange, yali first Facebook friend wa Babi. You know. Era simanyi ndi ku kamera. Nkutumide Dr. Kwefu lukuta. Oline Geoffrey Mayanja aka Mr. Wagwan. Ndino omusajja ow'amaanyi ennyo. Dr. Kwefu. Mukwano gwa Robert Kyagulanyi Sentamu yasoka ku Facebook ne ku Babi Kyagulanyi. Era simanyi sebo kati okuwala n'okuwalanwa. Simanyi ampala bagenda kutega amagwa. Batulire drone okukiwuliranga nti yamutute yamuyisizaawo. Ngolo emutwalira ki? Kubera mukwano gwa musajja eyasooka. Fasedi n'omukulu King. Kakati gwe bw'owasa omukazi leero oddayo n'onoonya ba ekisiba abedda n'ogamba lwaki wayagalako ono? Kati wati ontwalira byemabega ntwalira byakakati oba bya mu maaso. Abamu baba nebbuba nti omukazi ajja mu maka n'abaana be. Naye ate babagezeganya ne tata w'abaana nti wayo abaana beetaga school fees. Ate omusajja n'awulira bubi. Omuko oyogera otya naye. Kati owadduloni amafuta ge gaba gamumenyedde bwereere. Ne bakamaye bajja mugagwa. Ono ate gw'oleese nti ye first friend bajaga musajja. Dr. Kwefu. Soko buze ku batula batandika. Abatulaba ku Selector William Live Uganda mwebale nnyo kutugoberera banga lyonna. Katusubire bye twogera bibazimba bibagattako namwe bye mwogera bitugattako nsoma mu comments awe naddala nembako byenjiga bingi olusi byemba nerabidde olusi byemba simanyi mu comment section awo waliwo amagezi mangi nnyo so mwebale nnyo keep the fire burning. Dr. Kwefu soko tubulire sebo ku nsonga gye tutandikiddeko otandika otya sebo okola ki kwagamba Robert Kyagulanyi Sentamu wali ali mu kugula Facebook ye nga goswami si kuswama na such by then ogwo mwaka ndoza gwa actually bwe bampereza video ye ekiro saaza badde nga nya kitundu 5 divorce yagimpereza divorce matovu babadde ne Saimoka Walata Dubai kanade ntudde nade na walu nao kwekyandi kati nkebera bwenti kwa bampereza content am their producer ku BBS kati nkebera bwenti ndaba video ngaba abana bawereze ebintu bya Kyagulanyi lwaki kifo kyo biteke eri mu group yetu biteeka babitadde wano nenzanya bwenti ngendo okuwulira ngo omukulu ansitudde atutaddeyo mu bbanga wali kati obwongo bwange bwatambudde almost 12 years ago 12 years yeah mwaka gwali gwa 2010 by then nkola mu company bagita Peja East Africa kakati ebiseera ebyo Facebook etandika okukwatiriza okitegedde kuba Facebook yaliwo naye nga si kintu ekiri awo ekyamaanyi kati ngeri general office assistant nga we marokola byenkola mu office assistant omanyi batambuze empapula stapling wano twala wane ebintu bire okesemu kati gabo bati otudde wali ku kadeske kote wali nnyo byaokola ngobera ku computer ku bwerere ebiseera bya abantu baberanga nnyo ku Facebook zero Facebook tebala bawandika lete bala babifaananyi nga nze wali mbeera ku mutimbagano company yalina computer ne internet y'obwerere kati nembeera ng'okwo bwensoma kakati Douglas Rwanga akola ku record radio by then record radio kakati akuba oluyimba lwa Kyagulanyi baluyita Badman from Kamwocha mu luyimba olwo ziri versions bbiri kati oluyimba lwe yakuba mulimu ebigambo bibataasirisa ebimansa entungo kati bwalukuba abantu ne batandika okuba amasimu omusajja byoluyimba luwemula kakati abayaye bayaga kati nali mpuliriza nali awo kuwakazause nengamba omusajja ono akubye oluyimba olukyamu ate abantu bali mu commentingako nenkuba essimu ku radio bali sikubanga ku simu ku radio kati nyiga bwenti simu nziwulira azisoma mukubira
gamba mukama wange jebale mwe bali kuweereza nemugamba naye kati abantu goba wabiza okubya oluyimba omuli ebigambo ebimansa entungo kyokka ate nga waliyo version endala etali mu bimansa nti bayimbi bakola ennyimba bakola version radio version club version okisegeera kati gwe gyokubye si radio version yensonga lwaki abantu bayomba kati gwe kuba radio version erimu ebigambo ebisirise era abantu abamanyi oluyimba olwaluyita badman from kamoki alina enavio mukusiibula naŋŋamba kati gwani niŋŋamba oba neeyitaani nga sisaamu amannya gange ne mugamba nze ambassador firebase kati bweti erinnya lya ambassador firebase werijja kakati nenkeera nintandika ng'okutyuningako nga bantu wabeerawo topics ez'enjawulo ku bayimbi kati nintandika nga baba debating anything concerning firebase nga nkuba essimu kati olutalo tutandika olwo okwexchange nga bagagamero bakuba waliko omuvubuka oba wadda wansi obooga bagagamero bakuba firebase tukuba big talent walingawo omuwala akuba Lion Island nabo balina ababwe good life kiganga click tetwemanyi naye nga we are calling in from different places sister wange yampo omulimu ku Impalaus yetamanyi nti nkuba ne ku radio ati lumu Dagala sagamba naye nkoye mukayaniranga ku ssimu njagala mbakyaze wano mu radio obugagamire etuule eri firebase etuule eno mukayanire wano buli omu emale gayaŋŋana kati ngenda ku Facebook ngamba nfunye ntya bwino wa Bobi Wine asinga kugwe mmanyi kuba wali wendaga abasajja kuba kakasa nti boy yakola ki yasinga gemanyi kati ngenda ku Facebook nsangako account ya Bobi Wine va kweno page kati eriwo eri yali account ye account zilize twasokanga osindika friend request biki Facebook account kati musindikira friend request bwemala musindikira friend request ngenda mu inbox muwandikira olwo yali akajigulawo yakajigulawo kuba ekyandaga nti yakajigulawo ebigambo bye yaŋŋamba kati musindikira friend request ze samanya nti oba abadde tayinaako ngisindika mungenda ne mu inbox mugamba mweyanjulira nze Bakulu Mpaji Jackson neita ambassador firebase bagenda tukyaze ncha ku record radio mbadde nsaba ompe ku bwino gwa ambassador waaki abaana bowerera mbikonde ebintu byokola ebyenjawulo like ebigatta ku muntu wa bulijjo teyanziramu kusawa zalinga 3 ez'okumacha neziramu ne muweereza ku 7 neziramu ne muweereza ku 10 ne muboyi nga taddamu ne mugamba musajja abantu abapuserebwe kibaguzawo Facebook page bweziti kogerezganya n'abantu baabwe ne kati nkubuuza tonziramu kati kibye namuweerezanga byempereza ne Babi kuba ne Babi yayina account naye ne muweereza friend request ne mutandika omusaba ebintu bye bimu naye Babi yali actinga ku message ey'okubiri nampereza ebintu Red Cross abaana be baweerera mu abebikonde a lot projects nyingi ze yampereza Babi yakuweerezawo mama Kyagulanya nziramu olweggulo saawa ng'emu sho nga yankeera angamba muganda wange nange ebintu bya page bino nakabigulawo bya Facebook sibimanyi nnyo naye mbadde simanyi nti baweereza nezi message tujukizemu mwaka ki tuli mu 2010 awo nanga ebintu bya Facebook bino naye nakabitandika mbadde simanyi nti baweereza ne message ne muganda naye Babi yanzizeemu yampadde kyenjagala so that's how we started ye messages asooka ne kwesikaze samanya nti bye nali muweereza nze nasooka kati tusigala nga tucommunicatinga mu Facebook wembanyi na kyenjagala nga muweereza nanziramu ne Babi ne tutandika okunyumya kati the next 2 day nengenda ku record obuzanga Dagala sinali fire ati bagenda okutama amasimu nga tebalabanga debate alinganze ati bali bajja naye mukama waabwe nga bw'omumanyi si muntu mwangu wa kusemberera nga bayina here says kati ate nze nalina facts eziri printed jukira nkola nga office assistant olubijja wali copy paste print copy ningina n'empapula zange nenziteeka wali najjangayo kimu tugenda okuvaawo era olwavaawo ku record nenzikirira ekamwokya kuba nayo yali kamwokya kanenzikirira wali wansi ku Dream Studio ku Fire Records wansi nga nsangawo Tony Hose nga mubuuzaako gye baleko ssebo kaale nga mwewale nze kulaba Bobi Wine tetulabaganangako namuyita Bobi
n'avaayo bw'ati ne mugamba nze bakulu mpaji twogereza mu inbox musajja amagwe musajja yampereza ebintu bigenze ne mugamba bitambudde bulungi mbanyonyodde abantu bikina nyingiza mu ofisi ye nitukubira ddala nemboozi naye ng'olwonkankana ne ngamba ono lasitanga mwangu nnyo ne tunyumya. That's how we kick-started our friendship. Ne Babi ne tusigala nga tunyumya awo wonna ne nfuukira nga bolaba ne nfuuka mwana nga ngenda eka mwoca ne tujjayo ebipande by'ebivulu ne tubitwala n'obitimba. Banjo mani yakoze ekivulu yakola ekivulu awe nateete ffe tukuba amasimu ku radio ku rekodi ebiseera bye waliwo habika kola show bagita Uganda 1 simayo bakyagikola ku metro nga ambassador fire base afusa ambassador fire base lumu Douglas tumva ku mpewo patwali tuva kwogera ki nanga leo manyi osobola okukola ku radio ngeri gy'onoonyezaamu research wono biki nampa kuliteri yanto osobola okugenda n'osooka osoma kino wa by then nali muvaaka nali nakava mu senior 6 nga sinamanya kikiddako sentence wali ngezaako kugatta wano na wali so bwe tunagenda lumu ebusaabala nenjogeramu ne Bobi ne mugamba nina idea bweti ya kusoma bya radio nangamba bikibisima bwentyo bwentandika my radio journey paka leero naye nga ekyaji yatandikira ku simu gye nakuba nga ndi kuwakazaawo saawa okkiririra nga njikuba ku radio okunnyonnyola lwa enjawulo eri wakati w'oluyimba lwa Badman from Kamwecha omutali kigambo ebuli ekigambo ekimansa entungo version zezo radio journey yange bwetandika up to now so kati ekyo bulwansanga badde nga akingamba naye ngeri gye tulwawo okulabagana buli omu abamukuzogana mbadde simanyi nti kyamukwata ku mutwe nti bwebwekosa ono musajja ono yasooka okubeera so it was a good gesture given nti omuntu mubize schedule ye n'ebintu ebingi byalina ku mutwe basobola just okumentioning erinnya off head n'abaako something kyakujjukirako n'akiwa abantu. By the way n'ekirala nti ye muntu asiima omuntu kintu kyabaakoze zijukira no bwe twagendayo ne Secretary Williams oyo interview yasookera ddala ku Secretary Williams live kuno nti bwe yamulaba bwati namugamba nkwebaza emirimu ngira babimukola bina mwe bali kulira abantu bingi nti mbafolowinga mbangumba bingi no Bobi bwe ntandika kunnyonnyola how engeri kijjanzijukiddemu mu bbanga lyo era abaana bonna abamu twetaaga tukoleyo reunion bwe twali nga tutandika actually awo we wava kye muyita fire base army kubanze bwe nte erinnya lya ambassador wa fire base oyo ambassador wa fire base natete kwe kulikwata nga nze olungenze ndi mu radio ntandise okukola radio z'abalokole nga sikyasobola kuba era active kati ono n'alibaka n'alitambuza bulungi so waliwo omwana bamuyita Netokurani walingawo gayi bamuyitanga kali ka click nga tuwerako so buli omu gyali big up on yourself buli omu kansubira obulamu butambula bulungi nze namaliriza nnyingidde radio abasigadde Netokurani nasembayo muwulira nga akola majani era Bobi Wine agaposti nze ne mukyala we so bagezaako nnyo okutusitula ddala abaana abaaliwo ebiseera ebyo Babi ng'afuna ddiiru nakkubira nagamba waliwo kino kyenfunye wano sooka ojjolawo boona okikola n'ogenda n'ogezaako n'omugayo ekyo sijja kisobola n'oyitako eka mwokyawo obulamu ne bujja kuba zife mu mbaga ya Bobi Wine I was very active awo wonna ne mu mbaga yange naye yabadde active lwakuba yabaddemu n'ebizibuzibu aluwa biki ebyolwo eyo story nagibanyumiza dda so nze mbadde mukwano gwe manyi kyanjawulo okubeera mukwano gw'omuntu nga naye mukwano gwo okitegeera gwe osobola okuba nga oli mukwano gw'omuntu but I've been friends with him but of course friend wa Bobi Wine oli omuziki ennyo no kati ono omanye abantu like akomuntu sikante tuyakabidde jjo weekabira omuntu wa upgrading na jeno ku level kwali nasigala nga they just kuba kati nebyakwefurukuta yali tabimanyi tewa erinnya lya bakulu mpaji lyamutawanyiza kuba yalinga amanyedda kati nelikyuka ate natandika kumanya kwefurukuta kati lirine ligenda nga limuva mu mutwe so it was ekintu ekikuzaamu amaanyi n'ogamba nti at least someone ajjukidde nti abantu bangi
tukola ebintu ndala kuba n'abayimbi bamaneja baabwe nti n'okola ebintu nga birungi nga takunyegana biro nga biraba naye ng'asirika naye lw'omugeddeko ekibi n'avaayo lwaki wanjogeddeko bw'oti era bulijjo oyogera ebirungi kyenjagala ku Roger Spice manager wa Spice simanyi wabwe akikola ne ku balala nze yankubira ayomba buyombi simanyi naye nze Roger ngina nenkola ebintu nenjogera ebintu byange nakubira nagamba baba ekyo kyoyogedde kituufu katuterezeemu wane wano ne wano tekyoyogedde ekituufu kakati awo tukoze tutya simanyi naye bweti yatero kinkolera naye waliwo abantu nga ye so Bobby we've had our ups and downs in mu Firebase paka kuvaayo buli omu n'akwatagage n'omala omwaka tomulabye ogwokubiri ne buli lwakusanga ne bw'oba mayire lyakuyita soko je waneno kabe Nubian because nabeerayo Nubian atumanyi bonna so it was something okay naye muntu neera nvimba mukko envimba mukko sebo oli mukulembeze yanyenyako ku ntebe y'eggwanga it's a joke ne it is bubaka eri abantu abalala bonna abantu bajjukiranga bavimbisaamuko baboyibo n'obavimbisaamuko that's small appreciation esobola okujja omuntu abantu bali mu depression so people need to be appreciated, people need to be remembered, so big up my president straight out of the Ghetto Republic. Okay, kale kakati nga tunaba kuvaira ku line yennyini wabadde shows zabadde ku weekend shows zabadde bbiri neshi yasinzo kola amawulire issue Dubai gye basazizaamu era nga kine kigenderwa kyabadde kyakuba nti basonda ssente okuba kuna abaana abamu kwabo be bajja okuva e Dubai abali stranded eyo abatakyalina mirimu nenga bali babonaabona abamu bali makomera so kyabadde kigenderirwa era sheeyo nesazibwamu ebigambo bibadde bingi ku weekend awonna nakati bikyali bingi olwasheeyo kusazibwamu Bobi Wine byayisemu byonna wabirabye kubanga era basukana mukwatira ku kisaawe kumala essaawa zisuka mu 8 n'abeerawo byonna ebyaliwo okumuggyako passport ye kumubuuza kyonna kiri oluvannyuma ne bamuleka naye ate yo show ne bagisazaamu Kwefu embeera eno ogiraba otya embeera erimu ebyobufuzi oba just kyazzebuzi nga abakwasaganya era abakwasaganya sheeri be balemeddwa omanyi mu magye mulimu ebintu bibiri waliwo le bayita olutabaalo ne le bayita olutalo there is a battle and there is a war kiri ekiwanvu lwe lutalo nti musobola okubeera ku lutalo ne mululwanira nga bolaba second world war nti bamulwana paka 1945 nti olutalo lwamala eryo ne ebbanga ne mwalinga muzi battles nga bono nkuwe example ki nti kankugereze Uganda erwana ne Kenya for example now lwe lutalo weruli ne kati wabawo battle tugamba nti the battle of Nsambya nti amagye ga Uganda n'age Kenya bwe gasinkana Nsambya ani yawangula ne mukubagana mugenda okuvaawo nga either abe Kenya bali treatinze obanga abe Uganda bakoze eki bali treatinze ne tekitegeeza nti awangudde bate eyo yawangula olutalo lwonna wamu era hitira okumukuba 1945 kitegeeza nti talina battles ze yawangula naye olutalo lwonna olulamba balumuwangulako naye nga so, mundu omwo waliwo battles ze yawangula ngabo kankuwa example y'omupiira mu mupiira olutalo olulamba lwe lw'ekikopo wali ku mupiira ogusembayo nga guwedde era tekitegeeza nti nno okuggyako Arsenal yakikolaniza mu 2-4 nekubani biteni yonna tekitegeeza nti beyakuba tebalina battles ze bawangula throughout olutalo olulamba olw'ekikopo Arsenal ng'ekisobola oddutwala naye bwe basinkana nga Liverpool ne Wigan that is the battle Liverpool yabangako gwekuba nti tournament egenda mu maaso nti waliwo tiimu etatuka ku final naye yakukuba okitegedde bulungi now kino bano kye balimu Bobi Wine kyalimu kyekiramba kati eyo gye bayita era bwe tuli batusoma tugamba the Dubai campaign
simanyi abasoma no history wano wetulazewe mujja okutegeera ennyo zi Moscow campaign, Egyptian campaign, nti wetuli batusoma nti nti olutalo lwali lulamba lwatandika mu 2017 ne lugenda paka mukama gyali luteeka. Ontegedde either ng'omwasi alendalinze oba omunga awangudde munne. Kati kino kye twabaddeko kye bayita the Dubai campaign oba tusobola okukiyita the Arab campaign. Nti ku bbato ya Arab campaign ani yawangudde, because waliwo olutalo wakati wa Bobi Kyagulanyi wa Nuupu ngo opposition n'abali mu buyinza. Kakati bato yabadde Dubai ku luno. Abavuga drone amafuta gamwe temugonoona. Siswina ye tetubyogera mu mutima mubi. Ensero ekwagala ye kugwa kubbwa. Madajo from Mayanja aka Mr. Wagwan nkwagaliza birungi byere.